mkulu wuno amanyidwa nga Alan Ssewanyana omubaka wa mbitundu ya Makindye otumasa okubeera nga tugenda ku nsonga ze butyabu ati waliba mu ddwaliro ekkulu e Mulago newankubadde nga abakulu bali bategeeza nti obujjanjabi bwafuna wali mu kkomera e Luzira bwali bumala wabula embeera etabuka bamuddusa kipayopayo okumutwala mu ddwaliro ekkulu erya Mulago okulabika nti batakiriza obulamu bwe mu mbeera bw'ekyo. Abatuliza kumukutu guno, abatuliza kuredia no chigambidi okubanti abakulu mukomera lino elimanyidwa nga eluzira ni wankubadengo mulodi w'ekibuga ekikulu Kampala Salongo Haji Elias Lukwago era masobera nga Yesu waddeyo najja abategeeza n'abagamba nti omuntu wange embeera mwali si nnungi nakamuwona akeddagala abakulu bano ebekangabiriza ne bamuleka mu ddwaliro erimanyidwa nga eryekkomera wali eluzira wabula kigambidi okubanti ku lunaku lwe Sande embeera y'omubaka Alan Ssewanyana yagenze maaso n'okubeera nga bannaffe etabukira ddala kipayopayo bamuddusa okumujja mu kkomera eluzira mu ddwaliro wabadde bamutwala basuula mu ddwaliro erimanyiddwa nga erya Mulago eddwaliro ekkulu munda mu ggwanga Uganda. Batuliza tugala kubategeeza nti entandikwa ya byonna omulodi w'ekibuga ekikulu Salongo Elias Lukwago munnamateeka atenga yawolereza omubaka w'e Makindye Alan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinya musango gwabwe bwe batunkiramu ogumanyiddwa nga ogw'ebijambiya ezanyoka mu bitundu ebimanyiddwa nga Ssaabasajja Kabaka erimanyiddwa nga erya Buddu kigambiddwa okuba nti Salongo Elias Lukwago bwe yafuna omuntu emubagulizaako namutegeeza nti Ssewanyana embeera mwali si nnungi nakamuwona akeddagala Salongo Elias Lukwago wago bwatyo abukira motoka najadduka kipayopayo ne yesoga mukomera munda nategeeza abakulu mukomera wano nti nzize wano okulaba omuntu wange embeera mweri yandibanga sinno mwali yandibanga sinnungi kigambiddwa okuba nti Salongo Elias Lukwago olwakuba amaaso ku mwami Alan Ssewanyana omubaka w'e Makindye agamba nti ebiyengeyenge oba maziga gatonya kusati olwakuba nti embeera mweyali yali tewooma yali sinnungi nakamuna akeddagala bwe yatuuka najabuuza abakulu kukomera wano abategeeza nti omuntu wange mumumpe agenda mu ddwaliro wabula abakulu mukomera wano nibamutegeeza mu mbeera y'okwekangabiriza nti waali embeera nnungi ajja kudda bulungi engulu bwatyo agamba nti avaayo ng'ategedde nti embeera y'omubaka we si nnungi ali mu ddwaliro eryali eryekkomera. Abatuliza omubaka wa Makindye East amanyiddwa nga Alan Ssewanyana kigambiddwa okuba nti embeera mwali si ya bulijjo si nnungi nakamuna akeddagala okutusibwa okuddusibwa mu ddwaliro ekkulu erya Mulago National Referral Hospital era nga kigambiddwa okuba nti wano n'abakulu mu kibiina kye ekimanyiddwa nga ekya National Unity Platform mwami Kyagulanyi Ssentamu n'abasigaddewo babiteekamu engato okulabika nti beesogga mu ddwaliro e Mulago lwategedde nti embeera ya Alan Ssewanyana si nnungi nakamuna akeddagala agwana obujjanjabi obusiba ku ddwaliro erimanyiddwa nga erya Mulago wabula mwami Kyagulanyi Ssentamu olwatuuse oluyo lweno kigambiddwa okuba nti abakulu nga waadi mwami Alan Ssewanyana waali eri heavily guarded abasirikale bayitirivu nnyo abategeeza nti mujja kubeera nga muyingira temujja kulaba mulwadde newankubadde nga twongedde okutegeera nti abakulu bano basobodde okubeera nga batekawo embeera ne bagamba nti omuntu waffe twagala kubeera nga tumulaba kkiriza obagaana tumweta kubeera tumukubako eriiso n'okulaba embeera mwali abasirikale abayitirivu ennyo abateekeddwa ku waadi eno Ssewanyana wagambiddwa okuba nti wali akasenge mwali ng'embeera si nnungi obulwadde bumuluma okuyimirira n'okwogera kaseera kazibu nnyo mwali birabika nga bannaffe tebisoboka abakulu mu kibiina bino bonna olwabagudde mu matugu okubiteekamu engato okulabika nti baserengeta okwesogga mu ddwaliro ekkulu erimanyiddwa nga erya Mulago gye bagaaniddwa okuteeka ebigere okukuba eriiso ku Alan Ssewanyana. Mu kukanyola gano kano olunaku lweggulo tagala kubategeeza nti omulodi w'ekibuga ekikulu Kampala Salongo Elias Lukwago twongedde okutegeera nti yasobodde okubeera nga bwatyo Ssewanyana amulabako era nga ebigambo by'omulodi agamba nti kabadde kaseera kazibu nnyo yabiisizza mu mwami Joel Ssenyonye okutegeeza eggwanga embeera mwami Alan Ssewanyana mwali ku kitanda wawumulidde wansawo. Omwami Ssenyonyi omwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform agamba nti embeera ya Ssewanyana health condition eyongedde okubeera ng'etabukatabuka essaawa ezabadde ziwedde emabega era nga Ssenyonyi agamba nti okumuddusa okumujja ku Maction B wali eluzira mu kkomera okumuleeta e Mulago abakulu bakikoze mu mbeera egambiddwa okuba nti yabadde yakasirise bamuleeta mu ddwaliro erimanyiddwa nga erya Mulago Hospital
okusinziira ku Ssenyonyi amazobera nga avuddeyo n'ategeeza bannamawulire bwe yagambye nti embeera y'omubaka Alan Ssewanyana buli gye bayisa preliminary medical information eraga nti omubaka wa paalamenti ono alina obuzibu munnaffe ne lungs era nga kigambiddwa okuba nti tasobola kubeera ng'ayogera yadde okulabika nti munnaffe ayimirira ku magulu ge abiri olw'obulumi obw'amaanyi bwagamba nti abuwulira mu kaseera kano okwogera n'okutambula bine byonna Ssewanyana takyabisobola era nga mwami Ssenyonyi agamba nti twetaaga obukugu obujjanjabi obw'ekikugu obw'amaanyi obuyinza okubeera nga byandiba nga Mulago Hospital bigiyinze mu kaseera kano. Tumazo funa mawulire mwongere gambiddwa okuba nti yabadde yakyama nti omubaka wa Makindye ono abakulu embeera bwe yatabuse mu ddwaliro erimanyiddwa nga eryoluzira basobodde okubeera nga kipayopayo bamuddusa mwongere gye bagambye nti yabadde nga yakyama bamutwala mu ddwaliro wano omubaka Ssewanyana okulabika nti amuleete wano okulabika nti afuna ku bujjanjabi bwe twategedde bino byonna twabitaddemu engatto okulabika nga tujja okulabika nti tumukubako eriiso okumubuuzaako oboolyawo n'okumulaba amawulire ge tufunye ku Loodi Mmeeya asobodde okumulengera n'okubeera nga mulabyeko atugambye nti embeera yetewooma ebigambo si birungi. Tusobodde okubuuliriza ne batutegeeza nti obuzibu bwa Ssewanyana buli wano ku mimiro gye mutawaanya okamala era nga asaana obujjanjabi obugambiddwa okuba nti buyinza okubeera nga munnaffe bujja kusinga wano. Tongedde okutegeera nti akasenge Ssewanyana wateekeddwa oba wali ku nkya kuno akasenge wateekeddwa oba wali ku nkya kuno kali heavily guarded abasirikale bateevuunya buteevuunya obutakkiriza muntu yenna kulabika nti yeesoga munda wano okujja okubeera ng'amulabako omubaka ono Ssewanyana ne munne amanyiddwa nga Muhammad Ssegirinya owa Kawempe North amaze ebbanga likunukiriza mwaka mulamba nga basibiddwa ku misango omuli ebijambiya eby'e Masaka okuyambako obutujju kuva mwaka ogwa 2020 mugomo jambia ezaliwo mu bitundu ebimanyiddwa nga ebya Greater Masaka mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda erimanyiddwa nga erya Buddo eryaleka bannansi bantu ba Kabaka 26 nga bagajambuddwa era nga batyo bamaze okwabulira obulamu obw'ensi ya Katonda. Emisango gino ezejambia ezakabira mu bitundu ye Masaka biteekeddwa ku baka bano ababiri bonna nga ba kibiina ekimanyiddwa nga ekya National Unity Platform ekikulembeddwamu mwami Robert Sentamu Kyagulanyi. Abatuuliriza mu bigambo bya mwami Kyagulanyi Sentamu wano we yasinzidde n'avaayo n'avumirira ng'agamba nti abaka paalamenti bano okubasiba ebbanga likunukiriza kumpi myaka ebiri mirambirira ayogera ku Ssegirinya ne Alan Ssewanyana ng'agamba nti Ssewanyana kakati yino embeera mwali bannange si nnungi n'akamu n'ako eddagala okujja okumulaba n'okumubuuzaako guvuuse musango guwedde emirimu bano bayimbudde poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe okulabika nti tebitukkiriza kwesoga kasenge Ssewanyana wagambiddwa okuba nti wajjanjabibwa eggwanga akaseera we tuli sikango era Kyagulanyi agamba nti bannange eggwanga embeera si ya bulijjo. Abatuuliriza tongedde okutegeera nti omubati omuloodi w'ekibuga ekikolo Kampala na Salongo Erias Lukwago yasobodde okubeera nga munnaffe ajja ku kooti ajja ku ddwaliro wano bonna bano kigambiddwa okuba nti yabasooseewo yazze obudde bukyali yazze omuloodi w'ekibuga kalakaane kooti woda ng'eragira okulabika nti eragira abakulu bano abayinza okumulemesa okulaba client we kooti woda ng'agikutte mu ngalo ng'eraga bulungi nti mukkirize munnaffe omuloodi w'ekibuga atenga munnamateeka alabe ku mulwadde gwawolereza embeera mwali kigambiddwa okuba kino kyawadde nnyo omukisa omuloodi w'ekibuga okwesogga munda mu kasenge kano okulaba embeera Alan Ssewanyana mwali. Tongedde okutegeera nti abakulu mu kkomera e Luzira olwategedde nti embeera ya Ssewanyana si nnungi n'akamuna ak'eddagala yasuze bubi mu kiro ekyakeseza ku lunaku olw'omukaaga kigambiddwa okuba nti embeera ya Alan Ssewanyana yatabwa ku lunaku lwakutaano abakulu ne bangala okubeera nga munnaffe beegumya ne bategeeza tujja kumujjanjaba mu sikibe ey'eddwaliro wabula embeera ng'obunaku lukya ku lunaku olw'essande ku makya embeera etabuka kipayapayo bamusamu ambi bamugubaguba
mpaka mudwaliro erimanya duanga eri mulago wachali mpaka oluwaliro tewali enteekateeka yonna yamanyikiddwa kubanga okusinza kuba mulabyeko bategeeza no gamba nti embeera esinnungi bwandibanga obujjanjabi bweyeetaaga bususa eddwaliro erimanyiddwanga eri mulago wabwe tetunategeera abakulu nteekateeka ze balina okulaba nti omubaka ono ow'ebitundu Makindye afuna ku bujjanjabi obuyinza okulabika nti bunasinga wano abatuliza